Oyo ye kyali mpa nga tumusanze kazigo wapangisa ng'embeera gy'alimu ya birowoozo oluvannyuma lw'omukazi gwe yakwasizza omwana ate okubulawo naye. Kyali mpa abadde agenze okugemesa omwana mu ddwaliro lya Kiganda Health Center 4 ku kyalo Kalamba mu Town Council ya Kiganda mu disitulikiti ye Kassanda n'abakugu yeesikisa omwana ye agendeka emmanju wabula agenze okudda ng'omukazi n'omwana tebaliiwo. Wadde nyinza mugemesa mulungi ogw'okubiri n'ensangayo omukyala twali tuli naye awo nga nange mmanyi mulwadde munnange ezeefuna bujjanjabi ne mugamba nkwatiraako mmale ove mmanju ne nasanze taliiwo. Kyali mpa agamba nti omuwala ono amusanze mu ddwaliro ng'amanyi nti abadde azze kufuna bujjanjabi ekimujja enviiri ku mutwe gw'abadde ayita omulwadde era naye kwe kumwesigisa omwana we kyokka n'adduka naye. Abadde ayambadde engoye nga za pinki ne bebisa ya pinki yenna yabadde ayambadde ebibadde bya pinki omukyala eyamututte yabadde ayambadde akateteeyi ka maluuni nga laawundi kasiri obuviiri obwa bobu muddugavu mutonotono. Ono abadde mwana wa Kyalimpa owookubiri nga katalina kyakuzzaako era bw'atyo n'alajanira abantu okuyamba bamunoonyezeeko omwana we. Oyo munnange abadde waakubiri n'andabidde ku mukyala oyo bambi annyambe ne mbweraliikirivu kuba taata waamunsaba. Namakula Juliet muliraanwa wa Kyalimpa Pesi atubulidde embeera Kyalimpa mwayise okutuuka okuzaala omwana ate gwe bamubbyeko. Ono yeewuunyizza nnyo omwana wa muliraanwa we okubbibwa mu ngeri etategeerekeka. Omukyala oyo akuze n'olubuto nga tumulaba era omwana we n'amuzaalira ekawungeera ne bamulongoosa bamaliriza okumulongoosa era abadde amutwala ku ddwaliro ng'amusomesa nga bakomawo wano bulungi. Naye ate naffe kyatukubya ekikanga mu kubeera nga bamubbyeko omwana. Kuba baatugamba oyo omuwala endabika ye nti yali muwala nga muddugavu ng'asibye bobu ate nga muwala muto eyatwala omwana oyo. Tusaba yenna yenna amulabyeko oba neiba atuyambe atutegeezeeko kuba kati tuli beeraliikirivu. Abantu bonna balowooza nti sisita wange ate kukuba nga yatunda omwana oyo. Jagwe David amyuka akulira eddwaliro lya Kiganda Health Center 4 ategeezezza nti omuwala eyabbye omwana abadde yeefuula omujjanjabi ku ddwaliro lino era nga yasooka kukola lukwanokwano ku Kyalimpa Pesi oluvannyuma n'amubbako omwana. Waliwo omukyala abadde atera okujja mu ddwaliro muno nga yeefuula omujjanjabi kati mu kwefuula omujjanjabi kuno waliwo omukyala yabadde azze okugemesa omwana we kati n'amukolako omukwano mu nkomerero n'amusaba omwana amumukwatireko mu kumusaba omumukwatirako omukyala ono n'abaako kyanona ku woodi kyayagala agenda kugenda ku woodi abeeko ekintu ekyo kyanono bayabadde anona kiki awo tetwategedde yagenze okukomawo ng'ono gwe yalekedde omwana abuzeewo. Ono ayongeddeko nti ng'eddwaliro baagezezzaako okulondola ku mukyala eyabbye omwana ne balemererwa era ne basindika Kyalimpa ku poliisi alopeyo ensonga ze. Ne bamuyambako okunoonya naye okunoonya kuwedda kukolebwa okukolebwa kuno omukyala n'abulira ddala n'omwana kati omukyala nitumuwa advise nga agende ku poliisi alipootinga ensonga poliisi emuyambeko okulaba nti banoonya omukyala ono gy'abe. Omwogezi wa poliisi mu Wamala Region Rachel Kawala ategeezezza nti batandise okunoonyereza ku muwala eyabbye omwana. Florence Nabale, Delta TV, Amasukkulumu.